Omanya ddi tikizza kubanja. Era omanya ddi nti kati oyogera na maama Nnaalongo. Ate oyawula ddi nti guno gwe njogera nagwo muzimu. Era oyawula ddi nti kati ono kabaka yandaga obubaka buno. Era oyawula ddi nti kati Kiwanuka ya mmanja. Kati njagala twetegereze obubaka bw'omukyalo ono, kubanga amakulu gali mu bubaka. Era bw'omanya obubaka lubaale oba otuuse okumutereeza. Naye abantu abasinga balemereddwa, azunze wano, azunze wali, azunze wali, bw'atambula bamulagula birala. Ate olina ebisiraani, ate tolina mukisa, ate mu lubaale tumulabamu eddogo, biki biki. Naye ng'ebintu by'alina ku mutwe byogera birala nnyo. Abantu basinze okugwira awo. Kitegedde tubabulidde ne tubasomesa neera sitiiru temunaba kumanya. Otambula ne bagamba neibawo gwokola naye ku mizigo, gwokola naye mu katale yakuloga, yakulya obubi biki, bw'obaawo ne gweyomba naye n'olobera awo. Naye ng'omutego gwogera birala nnyo. Bwe mulimanya nti ekiri ku mutwe kye kyama kya lubaale ky'olina okugoberera, ensi ejja kutereera, era obuwangwa bujja kutinta, era bujja kutojjera. N'abantu abasinga mwenyiyiddwa, mutadde ssente mu bintu bino biki biki, okola birala ate oloota birala. Okitegedde? Kale kakati katuwulire obubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono alina akatundutundu waalabidde bulaaza we oba mwannyina ngazzeeyo obuto ku myaka 4. Awo omanyira nti kabaka bulamu akubanja, wabula akubanjiza mu kitundu kya buto. Kati omukyalo ono atudde mu katundu ka maama Nnaalongo. Maama Nnaalongo ye Nnambi, Nantutulu bakazi Lwendo. Ke katundutundu Nnambi ne we beesangira. Kubanga agambye nti nendoota muganda wange ngazzeeyo ku myaka 4. Mwannyinaze ku myaka 4. Mwannyinaze. Kati ono omukyala abaalotedde mu kitundu ki? Abaalotedde mu kitundu kya maama Nnaalongo. Nnambi Nantutululu, era omukazi ono aliko omusambwa gwa Nnambi. Okitegedde? Wabula mu kirooto muno kabaka bulamu abadde amulaga nti nkyali mwana muto, kye kitundu kya Kizza. Okitegedde? Mwannyinaze nga naye mulabira mu kitundu kya myaka 4. Kati awo badde bamulagira mu kitundu ky'obuto eky'obulongo kabaka wabeera mu katundu aka Kizza. Kizza ayagala ki? Bamugambye agule embuzi enzirugavu agiweeyo. Era oli asese n'agamba emikisa gibalemera bweriire, gula embuzi enzirugavu. Kyeki? Omukyalo ono first kati kamuwulire ekintu mbulambulukufu. Kabaka amubanja omubikka. Mu kumubikka alina okubikka omulongo Kizza. Alina okumanya maama Nabinene n'amubikka. Okitegedde? Olutabaalo olwo nga bwe luba, kyokka olutabaalo olwo lulibeeramu embuzi enzirugavu. Kyokka bamugambye embuzi enzirugavu faawe wetwongereramu saayansi waffe. Bakugamba nti omusawo alina okugatta obukugu bwe ku kirooto ky'omulwadde. Awo weewali firimu. Omusawo gy'olaze ng'anaakutereeza ate talina kugendera ku birooto byo byokka, alina obyongeramu ssupu. Omusawo yakola ennongoosereza ku birooto. Kyokka bano abantu abaloota ebirooto nga babyevuunula era ensonga zibalema, kuba ye talina busobozi bukolamu nnongoosereza. Lubaale bw'obeera muzzukulu n'ogoberera birooto byokka n'otandika okukola lubaale n'okola lubaale ng'ogobera birooto nga tolinako akuwabula, era akulema. Okitegedde? Kati omusawo ono wajjiramu n'akola ennongoosereza mu biki by'oloota. Kituufu olina kugoberera birooto, nate tolina bigoberera wekka, kuba ebirooto bibaamu tekinikisi mungi. Babyeditinga nnyo ne bibeera nga bw'obigoberera byokka nga nabyo bibeera bikyamu. Kati ng'olina okufuna akuyambako abiteekamu ekitangaala. Kati ono bamusabye embuzi enzirugavu, abaffe anaagenda akunnumba na mbuzi enzirugavu nti agenze giteera mulongo Kizza. Nedda. Alina okugula embuzi enzirugavu ng'erina ebbala mu mutwe eryeru. Okitegedde? Omutwe gwe gutegeeza omutwe omukulu mu lubaale. Kati bw'ogenda noota embuzi ng'eri mu bbala lya kabaka eriddugavu, olina okuteekamu ekitangaala mwaddira mu bwa Kizza okuddiza ebibyo. Kakati ekyo nkimaze. Kati omukyalo ono n'amala n'agamba nti
yaloose nga waliwo omusajja amusaba amazzi naye ennyonta endibubi omusajja biki kati omukyalo ono alabika waali ayina ewantu wateeka egiraasi ndooza alabika ali ku kyeyo ayina ewantu wateeka egiraasi y'amazzi kati ndooza ddi teyagitaddewo oyina ajja ennyonta ennuma yandibubi omukyalo ono ennyonta naye neemukwatira ddala ng'emulumira ddala kati yagenza okulaba omwami oyo ng'ajja amwebakako okitegedde kakada kakatuunako kakakunnyonnyole oyo kiwanuka ajjidde mu kitundu ky'Abasese jjukira kiwanuka waabeera Musoke Suwaddiro aba alina okubaawo Mukasa Suwaddiro alina okubaawo kati ensumbi ya basatu ntumirako nnyo abantu abatandika Lubaale n'ateekawo ensumbi ya mimwa 2 n'ogenda ku musawo n'akuguzisa ensumbi ya mimwa 2 ensumbi ya mumwa gumu ekyo kikyamu omuntu yenna atandika Lubaale alina okugatta obusatu Suwaddiro ensumbi eba ya mimwa 3 ne bw'oba teweebuziza ku muntu yenna ensumbi 2 n'ensumbi ey'omumwa ogumu n'ensumbi y'emimwa 2 ebyo bibaawo oluvannyuma ng'emisambwa ogenza ogitambula gitandise okwetengerera Mukasa najja nakugamba njagala ensumbi yange sagala kunywa na mulala naye muntu andiko taddewo ensumbi ya mimwa 2 oba otegeera ensumbi ya mimwa 3 oba otegeera bwe bubaka bwe mbagambye nti babukolamu ennongoosereza osobola okubeera ewo n'olota ensumbi ya mumwa gumu awo omusawo waakolera ennongoosereza n'agamba ya mumwa gumu ono ng'atandika butandisi Lubaale ekyo kikyamu omusawo n'akutegeerera n'agamba teekawo ensumbi ya mimwa 3 okusinziira ku bukugu bwe naye ekiroto nga bw'okiroose naloose ensumbi ya mimwa 2 era omusawo nagga genda ogula ensumbi ya mimwa 2 ogye tetugikwase okitegedde ekyo kikyamu omusawo alina okuba omukugu ng'ajja kusobola okweŋŋanga ebirooto bino bikolamu ennongoosereza Lubaale zaanaasiima waliwo okweŋŋanga ebirooto nga bijja okuvvuunula era majaani era Lubaale awunzike nga takumatidde ne waliwo omuntu avvuunula ebirooto ng'era Lubaale ajja kukulaba nti ono naalabika asobola yeetengeredde okitegedde kakati ono ali ku kyeyo ne bamubanja ensumbi bamubanja we banywera amazzi abo Basese oyo Kiwanuka oyo Mukasa oyo Musoke okitegedde kati waliwo akatuntundu walabidde omukyala ng'amugamba nti alina ebintu byamugambye okuteekawo naye azuukuse tabitegedde n'amugamba buli kye nnaakugamba nga ng'okiteekawo buli kye tunaakusaba nga ng'okiteekawo buli kye tunaayogeranko ng'okiteekawo kati ogwo muzimu wali ewasoose yabadde maama Nnaalongo omukyala mu katundu kali akasoosa akabaddemu embuzi olwakuba ekirooto kye nakitandikidde wakati naye gye kyavudde yabadde maama Nnaalongo kati wano gye kisembedde ono omukyala abadde aga buli kye tunaakusaba nga ng'okiteekawo buli kye tunakugamba nga ng'okiteekawo wano ogwo gubadde muzimu naye olw'okuba nti gy'oli si gy'olina okukolera ebintu ebyo yensonga lwaki ozuukuse tobitegedde okitegedde ozuukuse tobitegedde lwaki nti ne bw'anaabikugamba amala budde kale akaseera bwe kanaatuuka kukugamba nti twagala byaffe era obubonero ojja bufuna obukugamba nti kati situka tugende kati awajja kukubuulira obitegeere kati era bw'abikubuulira aba alina obisiimuulako kuba agenda kuba asiwansaano ku mazzi ne bw'anaabikubuulira togenda biteekawo kuba eyo teyitundiro lyabyo omukazi ono lwakuba lwawo okutegeera naye nsuubira okuba nti alabika ategedde kale weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.